Yes, ku PROJOURN Media atumatu embeera mu ddwaliro erye mulago yeyongedde okabya banna Uganda yeyongedde okuleta akasatiro naye ekyabadde kiristedde video eno okusaculatinga kwe kubanga ate emabega kawo waliwo information ya fuluma ng'omukyala speaker Anita Among avayo nakakasa abantu nga bwe yazaalidde emulago ate ne kiba nti services zonna yazifuna bulungi nnyo nga bwe yali azeetagira ddala era navayo na recommending anti bannange eddwaliro lya gavumenti erye mulago likolera ddala emirimu emirungi so nga yakakola yo statement ate ne juzi wano omukulu obujingo ng'amaze ofuna akabenje naye kintu kye yabadde ayisaawo kyekyo kye kimu nti bannange olwavuze emmotoka kipayopayo n'enziruka mu ddwaliro erya gavumenti olwontere ntwale driver bamukoleko n'engenda mu ddwaliro erya gavumenti erya nkozeeko obulungi ennyo okukakana nga at least bampadde obujjanjabi era buli kimu nga bakinkoledde naye bino byonna babyogedde naye ng'ate waliwo kyayita behind the scenes bino bye babikkirira ate motu nabyo ndowooza olaba embeera abantu gye balimu mbeera mbi nnyo abalwadde bali ku ttaka babakolerako ku ttaka wansi bebaka wansi teri bitanda teri malwaliro so newebuza n'ogamba nti bafaaki okubanga atemwa tubo basiba bawaneddwaliro okubaako bye bayisaawo PROJOURN Media.